ndabi kange tuso jitegede muna ngene bie yizira yeri negwanga elia palestine muluwa nandarwe gaze labi chakabi amaziga nadala bobangu olikului oluwa gira wa filisuti chokoja kubera musanyufu bonobera ngu olikului oluwa gira wa sajaba yudaya urenso nganti omulima wa yudaya bagukoze newe butuki dencha ya lero omuwendo gwe yongere didala gwe twaleka kaba bali bafudde twaleka tatunaweza mutwalu gumu mu lukumi bulungi kakati guweze ate tukuto lukumi olwo kubiri kakati era nkulagula nti tunagenda okuva mu weekend tuyingire je gwera ko wali mwana wange tunaba mutwalu gumu mu 12 ogwe kutobo lyawo nokusingamu kubange embera naka ne speed Israeli kwetira abafirisuti ngegende kola obulumbaganyi mu bifo nebitandisani de kulumbwamu mwana tusipidi nene nyonyini bya kitalo ekyera likiriza abatunulizi be mirembe oba abatatire mirembe nabo abalwanirire dembe lyobuntu olunyampuliriza weekend eno yagenze okutandika njagala kubulira ku ddwaliro bayita Al Shifa lino lisangibwa mu bugwanjuba obwekitundu ekyeggaza mu Rwanda lwe Gaza lino lyeddwaliro lisingira ddala obunene Al Shifa Hospital ya bwananyini kale katugambe nenge ekyamazima bobo baliride mu ngeri ya bulijjo lisobola okusuza abalwadde abayi abali eyo mu lukaaga mu abiri n'okusoba kakati atebwe gutuse ku luno neguja bagira olw'ensonga nti ngojeko olwo lukaaga mu abiri olwa bulijjo abasobola okubeera yo mu mbeera eza bulijjo ezitali za kwefuutiika waliwo abantu abalala nkumuliitu nga n'abamu balowoozebwa okuba nga bazze kunoonya bubudamu saidi yao kakati mu weekend yonna Israeli twagenda okuyingira ku lwokutaano ng'etandise okubuulira abakulu abatwala eddwaliro eryo nti ekituufu basaanidde basese tule enteekateeka zaabwe olwo nno bajjewo abalwadde babatwale ewalala kubanga ekifo ekyo Israeli yali etandise okufaanana okukyetaaga olw'ensonga nti Israeli baagibuulira akakodyo okusinziira ku bambega abagikettera mu majje gaayo baagibuulira nti ebifo ebiringanga amalwaliro ebifo ebiringanga amasomero ebifo ebiringanga amasinzizo n'amayumba ag'abantu sekinnoomu ezo zifuukidde ddala empuku z'abasajja ba Hamas era nga mazima okukuba ezo kunaaba kuleetedde okuwona kw'abayisirayeri omunyampuliriza abo ababali obubi abalabe baabwe aba Hamas ekyamazima Isirayeri yakitwalira ddala era amalwaliro mangi amakanisa n'amasinzizo mangi agakubiddwa mu Rwanda lwe Gaza mu mbeera efaanana bw'etyo kakati bwe gwatuuse ku eno Al Shifa Hospital nkugambye nti esangibwa mu bugwanjuba obw'ekitundu kino ekye Gaza mwana watu neguja bagira nkubuulidde okutandika ku ntandikwa ya weekend eno bano babadde bafumbya miyagi era mu weekend eno mwennyini majege gwange lya Israeli gakoze obulumbaganyi ku ddwaliro lino okuliraana wate ne munda kubanga ku Sunday ne yayise njagala kutegeeza gwe munyampuliriza nti abalwanyi b'eggye lya Israeli bakoze obulumbaganyi oba ziyite nnumba ez'omujirano za mirundi ebiri ez'omuzinzi ku ddwaliro lino era okugenda okukakkana Sunday eyo yennyini eyajjo bazinze ward gite ICU intensive care unit mu ddwaliro muno era ne balumba ekitundu omujjanjabirwa ab'emitima eno ye ward ey'ab'emitima ate munonno abantu bangi bafudde era n'ebikozesebwa bingi gwe munyampuliriza ebyayonoonese mu ngeri ey'ejjingirizi bw'etyo nga Israeli ekoze obulumbaganyi kakati gwe munyampuliriza njagala kutegeeza nti ab'eddwaliro lino abali kulira bagaye nti ekituufu kibafuukidde kizibu nnyo nnyini kitalo okusigala nga bakyakolera mu mbeera efaanana bw'etyo kubanga ng'oggyeko kuba nti n'ebintu byonna byonooneddwa naye n'amafuta agabadde geeyambisibwa okutambulizaako eddwaliro lino
nagoga adega tusewe gagwerawo kakati ngate yizira yedi yegamba ntite yina bwe yinza kukiriza ndi echo kisoboka ngabasajja abamazi awebe kukumye webe kwekedde dala kati no netesa nti yabadde funye ekisa yizira yeri yujuraba okusobola okuyamba kaba kulembeza abeddwaliro lino okusesetula nokusengula abalwadde era mu mbeera efanana bwe etyo yizira yeri yakuta mafuta agawerera mu dala lita zebikumi bisatu negateka wokumpi nokulirana eddwaliro lino ngabagamba nti bakulire eddwaliro lino amafuta ago gebagenda okweyambisa okutambuliza eddwaliro okutuusiza ddala nga Israeli ebayambyeko okutambuza abalwadde bo kyebagante kisobokera ddala kubanga okukwata amafuta aga lita ebikumi bisatu kiba kisobozesa eddwaliro lino okutambulayo kitundu kya ssaawa bwe kiti kubanga abakulu bategeezezza nti eddwaliro lino okutambulawo obulungi olunaku ne lugwako kyetaagisa amafuta agali eyo mu lita ez'emitwalo ebiri mu enkumi nnya ekitali ekyo eddwaliro terisobola kutambula kakati ebyo byonna tebiyugudde balwanyi ba Isirayeri tama kubanga bono okwekwasa babadde beekwasiza ba Isirayeri nti abalemesezza abakulembeze b'eddwaliro lino kujja amafuta aba Isirayeri we baagatadde nti babadde ba Hamas nga be bagezaako okulemesa enteekateeka nga bwe badde enkola yaabwe ya bulijjo nga balemesa kubanga era ojja kujjukira ne gye byatandikira nga Isirayeri ega nti amafuta e Gaza gye gali naye bwe tugakkiriza ne gongera okutambula nga bwe galina okutambula tegajja kusobola kubanga aba Hamas bageeta okugakozesa ebyabwe bye bakola n'okugatambuza n'okutambuza emirimu gyabwe ate n'ekirala gye gali naye bakutte makwato okuteekawo embeera nti amafuta tegali mu kitundu ekyo olwo tulyoke tukkiriza amalala gayingire balyoke bagakozese nga bwe baagala Isirayeri neekomba kwebaza eriibwa neegaana kakati mu mbeera eno ekituufu ebifaananyi naddala ebyobwana obuzaaliddwa nga tebunnatuuka bye bisinza okulabika obubi ku mitimbagano wonna anti mu kifo ky'okubiteeka mu bye bayita incubators ebifo omuteekwa abaana abazaaliddwa tebannatuuka gwemunya mpuliriza kankubuulire nti embeera y'olutalo olw'ebikompola okubwatuka olwadduka abazadde bangi abakyala bazadde abaana nga tebannatuuka olw'embeera eyo gye bawangaaliramu kati amalwaliro gonna amalwaliro mangi ge bamaze okuggala n'agagatannaggalwa abamu ku balwadde abasingayo obungi be baana abazaaliddwa tebannatuuka weewaawo nga n'ab'ebiwundu abalala abawonya abafunye amasasi abalala abagenze n'ebikompola ababuuse n'obubalangula omutwe nabo bangi mu malwaliro gano naye n'obwana buno nabwo buyitirivu njagala okutegeeza nti ebifaananyi birabise ku mitimbagano naddala nga ab'ekitongole ekyebyobulamu World Health Organization nabo bagenze babitimba babimansa ku mitimbagano egy'enjawulo okulaga ensi kiki ekigenda mu maaso obwana obuto obwo obwandibadde mu incubators oba ebifo ebituulibwamu ebisulibwamu obwana obutannakola obutannakula gambo bugenda mu nasala ha kigambo kyekyo mu nasali mwanange babuzinze mu bulangiti bukutuka butondoka kamu ku kamu mu ngeri efaanana bwetu kakati abakulu mu ddwaliro lino bategeezezza nti balindiridde okulaba ng'obwana buno bufa buggwaawo olw'embeera mwe buwangaalira kyokka nga n'abo abali mu intensive care ekifo kiri kye nakugambye omuteekebwa abo abali mu mbeera embi ennyo nakyo kyakubiddwa kati eddwaliro lino erisinga obunene erya Al Shifa Hospital mwana atunjagala kubuulira nti abakulu batuuse beevuddemu balowooza okuba nti ekiddirira kwe kufa kubanga n'okusitula obusituzi abalwadde obatwale mu bifo Isirayeri weefaanana okubayetaaga nakyo si kyangu kuleka ng'era oyina eddwaliro eritambula intensive care unity esobola okutambuza ekitali kyangu nnyo kubanga gwe mulunya mpuliriza ekyo bamanyi nti Isirayeri tegenda kikola era nga bwetakikoze ku malwaliro amalala kakati ng'oggyeeko okweraliikirira nti wano we bagenda okuva kale bandivuddewo ne bagenda ne batuula Isirayeri we baagala naye obweraliikirivu obuliwo ku bimu ku bifo Isirayeri mwemaze okugoba abantu kitegeerekese nti weegoba abafirisuuti eteekawo bantu baayo era ebifo bingi mu lwannanda lw'e Gaza bimaze okusitukamu ebizimbe ebirala
ebigambi bw'okwanti Israeli ebisitudde okuteeka mu abantu baayo mu ngeri y'okwezza ekitundu kino mu ngeri entongole kubanga kino Israeli kyezeeyogera ebbanga lyonna era wabaddewo okutabukatabuka gw'omulunya mpuliriza wakati wa gavumenti eya Amerika n'abasajja bano Abayudaaya Benjamin Netanyahu prime minister w'eggwanga lino erya Israeli bwe yayogedde ekigambo bwe yasimatuse ekigambo nti bwe banaamala okuwangula olutalo luno nga bambadde engule tebagenda kuviira ddala mu kitundu ekyo bagenda kukyekomya bakikwateko bakiwa obukuumi nga bo be bakitwala ekyeraliikiriza Amerika n'etandika okutya ku kiki ekinaddirira mu mbeera y'okugobaganya abafirisuuti ekituufu kino si Amerika kye yanditidde kubanga ekimanyi nti ebbanga lyonna Abayisirayeri bazze bayiikiriza abafirisuuti newankubadde nga bombi balina omugabo ku kitundu ekyo naye ebitundu by'abafirisuuti ebisinga obungi Palestine Isirayeri ebyekomeza mu ngeri efaanana bw'etyo kyokka bataddewo okunoonyereza era baagala omusajja Benjamin Netanyahu ababuulire kye yategeezezza mu kusigala nga be beekomezza ekitundu ekyo kakati gw'omulunya mpuliriza kuno kwe kweraliikirira okuliwo okulaga nti ne bwe banaaba bavuddewo nga babajjeewo oba babakubye oba babasitudde mu mirembe oba babatuterwa mpaka ekigenda okuddirira awo Isirayeri kwekomya kitundu ekyo era nti bye bigendererwa byayo omulunya mpuliriza mu bitundu byonna Isirayeri byetazeemu abafirisuuti mwe badduse nkubuulidde embeera eddiridde okuvaawo kwabwe n'okusigalawo kwa Isirayeri kyokka ngayo Isirayeri egamba nti baagibuulidde nti abasajja beerwanisa beeyagala bagwe mu nsi eno ey'e Palestine kitundu eky'olwananda lw'e Gaza naddala obukulembeze bwawo mwana nga bahamazi beekukumye mu nfeezo abahamazi nno nabo mu ngeri y'okwewakana baavuddeyo ne bongereza ku eby'eddwaliro abalikulembera bye babadde bamaze okwogera nga bagamba nti oba baagala Isirayeri mu kifo ky'okukuba ejyekebere bukebezi kubanga abantu abaliyo basse kinnoomu naye ate era weewuunye kakati n'abahamazi nabo bantu siga nti baliko amayembe ku mutwe nti onojja n'otunuulira era bw'oba owagira Isirayeri ogisaasira okuleka bw'oba togiwagira n'oginenya nti enaategeera etya abahamazi bwe bafaanana ne bwe batafaanana kyokka ekireese embetezi kwe kukuba amalwaliro nti bano we beekukumye kale nno mu mbeera efaanana bw'etyo obuzibu obuli Palestine mu lwananda lw'e Gaza bukyeyongera era bukyakaabya abawagira abafirisuuti ennaku olw'ensonga nti abantu bafa mu ngeri ey'ekirindi eŋŋenderere nga Isirayeri ebatugumbula wadde tebakutteeka obaolyawo naye nga n'ebikompola ebibakubye kakati wonna wonna weyeebunguludde bwe wayitawo eddakiika eziyiseewo ng'ebikompola bivuga newankubadde essasi liba terituuse naye gwe teebereza omulwadde w'omutima ng'ali mu intensive care n'awulira ekibaluse n'ekiwatuka ayinza okuwona naawe teebereza obwebuuzeemu kale n'ebyo bye biri mu kitundu ekyo mu butuufu eddwaliro lino eririmu kwaga agasigadde nga gakyabadde gakyakola nalyo bweritio bwe lirabise nga ligenze era abakulu abakulira ekibiina kya World Health Organization kino kye kitaatira ebyobulamu mu nsi yonna bagambye nti Al-Shifa Hospital terikyali ddwaliro wabula etterekero ly'emirambo kubanga abatannafa nabo mirambo egizindiridde okuziikibwa mu mbeera efaanana bw'etyo kyokka era mu ngeri y'emu gw'omulunya mpuliriza njagala okutegeeza nti n'embeera wakati w'eggwanga erya Isirayeri n'eggwanga erya Lebanon eyongedde okunyaamuuka kubanga wiikendi eno weggwereddemu abakulembeze mu ggwanga erya Lebanon bongedde okweraliikirira olw'ebikompola n'obulumbaganyi obw'ebikompola n'ennyonyi ebivudde mu ggwanga erya Isirayeri ne byeyolekera ekitundu eky'eggwanga lino ensalo eya Lebanon n'eggwanga erya Isirayeri njagala okukutegeeza nti olw'omukaaga Isirayeri kye yakoze eggwanga erya Lebanon ebitundu awo mu bubuga obuliraanyeewo okuli Shehen ne Amu Al-Tawut mwanatu enkoko ekikola baana
kubanga ebikompola bakira tebizikira amasasi nga gesoza Israeli ngekuba buli kyerengerako mu kitundu awo ekya Lebanon ekireteddwa abakulembeze baayo okwongera okwewanika emitima nge yabuliro w'olugambo mu mbeera y'okukitegeera nti bwe watabaawo kikolebwa mangu olutalo kafungula nkete lwolekeddwa okutuukirira ekitundu ekyo gwate ssebo omusajja atabaweeza njagala kubuulira gwe mulunya mpuliriza nti Lebanon yeri ekiwayi ky'abasajja aba Hezbollah eno gye basinziira okukuba oba okusindika ebikompola okuva mu kitundu ekyo okujja mu ggwanga erya Israeli. Nakubuulira ddala kanziremu nti abasajja bano aba Hezbollah abalwanyi abeesoma okujja okuyimirira awamu n'aba Hamasi bawagirwa eggwanga erya Iran. Kakati enkomerero oba entandikwa ya weekend eno yabadde eyingirawo omusajja abakulemberamu oba omukulembeze waabwe ow'okuntikko Hassan Nasrallah n'akola okwogera okw'omulundi ogw'okubiri mu nnaku eziddiriŋŋana entono n'agamba nti ekibinja kino eky'aba Hezbollah babadde beetegefu era nga bamalirivu ng'akatogo okwongera okuzinduukiriza n'okukuba eggwanga erya Isirayeri mu mbeera y'okuyambako abasajja aba Hamasi okwetakkuluza ku basajja bano Abayisirayeri kubanga obujoozi bwa Isirayeri bwadde buyitiri n'okulinnyirira eddembe kw'abantu bannaalumanya ne basaalumanya mu kitundu eky'olwananda lw'eggaza nga tekiyinza kuleka ba Hezbollah nga batudde kakati Nasrallah n'ayongera okukkaatiriza nga bwe bagenda okulumba mu ngeri ey'omugirano kyokka kino tekyasanyudde bawagizi baabwe nedda abawagizi baabadde balowooza nti omusajja ono mu kwogera yabadde agenda kwogeza bukambwe okukira waawo naye embeera gye yayogereddemu yamusobozesezza kukomaawo n'agamba nti ekibuga Tel Aviv kigenda kulugwamu naye nga bazinduukiriza buzinduukiriza okuva eri so si kwegatta butereevu ku basajja bano aba Hamasi okutuuyiza n'okukuba eggwanga erya Isirayeri kakati kino bwe kyawedde eggwanga erya Isirayeri nga liyita mu minisita wa defense ono Yoav Gallant n'ategeeza nti kino kyabadde kwetemerera mu kira kubula basajja bano aba Hezbollah kye batuuza era n'alabula ab'e Beirut ky'ekibuga ekikulu ekya Lebanon nti babadde basuliridde okufaanana ng'ekigenda maaso mu ggwanga erya Palestine kitundu eky'olwananda lw'eggaza singa tebakoma ku basajja baabwe aba Hezbollah abazinduukiriza nnyonyi n'eggwanga erya Isirayeri okutwaliza awamu n'abalabula nti bandibadde bwe baba tebasobodde kusaba basabe kubanga ekibadde kigenda okuvaawo kibadde kyakuba tugumbula n'okuba ttanga bwe kiri mu ggwanga erya Palestine. Gomulunya mpuliriza ebyo byonna bya lutalo obigattako n'osoberwa bw'osiŋŋaana ng'olina obusaasizi weebuuza ekigenda mu maaso kubanga n'olutalo oba obulumbaganyi buno oba okulyaŋŋana kuno wakati wa Isirayeri ne Lebanon abasinga bakulengera ng'okw'okuyiikiriza olw'ensonga nti mu butuufu onoonya kati etteeka erifuga olutalo luno oluli sayidi eno mu Lebanon bikusobera naye byebyo ebigenda mu maaso we tutandika kidde wiki kyokka njagala okubuulira gwe mulunya mpuliriza nti ly'eggwanga erya Finland bo bano baasuze basagambiza olw'endagaano etuukiddwako wakati waabwe n'eggwanga erya Isirayeri omanyi eggwanga erya Finland likyali ggwanga lijja mu mukago ogwa NATO kakati nga liri mu kaweefube ow'okweteekerateekera embeera singa lyakujja mu mukago ogwo lirina kukola litya kubanga jjukira gwe mulunya mpuliriza nti ekitwala oba ekyegasse amawanga mu mukago ogw'e NATO bukuumi nga gwa yeegasse ku mukago ogw'e NATO olina okuba n'obusobozi obukubeezesa mmemba mu mukago ogwo ng'olina ebyokulwanyisa ebyefaanaanyiriza oba ebyenkanankana n'ebya bammembaazi abalala kubanga oteekebwako obuvunaanyizibwa obw'okudduukirira banno singa babaako ekibambulira ekibaguddeko kakati ate nga jjukira nti ekiseera kye tulimu olwaleero kyakulya kamanye ng'akoza n'owebbwa olw'ensonga nti entalo ezizunga mu nsi yonna oyinza okwesanga ng'ab'omukago ogwa NATO mwana wattu tezibatalizza era nga kijja kubeetaagisa okulwana
uwezi zingiri okulaba nga batasaba nabwe nabo benyini okweta asabo kanaboka kakati kino kiretedde gwanga erya Finland erija asembye yo mu mukago guno gwa NATO okugenda okuddukira Israeli wakiri bali june era kigenzo okugwa nga air defense eye chikecha David Zisling air defense system ekolebwa abasajja abayizirayeri wamu na abamerica ngekiriziddwa okutundibwa mu gwanga erya Finland nabo basobola okwebeerera mu nsonga z'ebyokwerinda gomulunya mpuliriza bino byewunyisa nti eno air defense system Israeli egiina naye tekyagisobozeseza kutangira basajja Bahamas ennaku z'omwezi bwe zaali nga musanvu omwezi ogw'ekkumi ne bamala babayingira obwenkani ddaawo kakati mu mbeera y'omuganga teyeeganga basobodde okukwatawo ze bafissizaawo oba ze bayinawo basobole okuziguza Abafinland Abafinland nabo bagende basagambize nga kimezezza okwenjala basobole okujja mu mukago mwe bayingira ate n'okwongera okwekuuma mu ngeri ey'okwetangira nti ekijja omanyi kinyaga bitono gomulunya mpuliriza bino nno bye bigenda mu maaso mu ggwanga ne mu nsi yonna we tutandikidde ewiiki eno nga bye biriwo program.